Mulainama mu disitulikiti y'e Mukono okwetaba mu kuzika kw'abalongo minisita w'amazzi Ssaalongo Ronald Kibuule abafiidde mu kidiba ky'amazzi ekiri Makage. Minisita w'ebyamazzi Ssaalongo Ronald Kibuule asaba abantu okumuggyako ennogo gye bamulinako n'ategeeza nti okusima ekidiba ekivugirwamu yali ayagaliza baana be bakule nga bamanyi okuwuga. Ennogo bulwadde bubi era biwa mukuluma tomanya so saasira abo ab'ennogo abalumizibwa ebitabakwatako Mukama ennogo agibawonye. Oba abato abasigaddewo baakula nga swimming pool bweri ne batagwamu tunenyani oba okuwuga bayigira omwo bana abalongo babadde bawuga nga bawuga nange ekyenjawulo ekyabaddewo bwe baaguddemu ku mulundi guno babalezi bagenzi kuwuga. Amyuka ssentebe w'ekibiina ki NRM Muvanjuba w'eggwanga Kapitaani Mike Mukula naye wagidde Minisita Kibuule n'ayambalira abantu abadde bakozesa emikutu gimutwalira wala nga balaga essanyu olwa Kibuule okufiirwa abalongo be. Okulaba nti nno Honorable Kibuule afiiriddwa ate ne mudda ku radio ne mudda ku WhatsApp ne mudda ku social media ate ne muvuma ate ne mujerera ne muduula ekyo si kirungi. Omulamuzi w'e Mukono James William Nsebagala asabye bannabyabufuzi okomya okuyiwa omusaayi babeera bakola ebyobufuzi byabwe. Mukama atubeere okumanya nti noli bw'aba afiiriddwa atera n'okwongera okusaba nti ekisaawe ky'ebyobufuzi kibeeremu omupiira omulala gwonna. Twewala okuyiwa omusaayi era n'okufa kubanga tumanye nti okufa bannange kuluma nnyo kubanga muno bw'aba agenze tomusuubira kudda. Omuntu yenna eragukibwako ekintu kino okusooka mu ngeri efaana bwe tekiwatikira okusooka n'obuuza Katonda ebibuuzo bingi ate nga Katonda tusaanira okumubuuza ate n'omwana obuuza nti ate lwaki nze naye mu byonna olina okukkiriza nti Katonda yakoze ki. Akiikidde gavumenti omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga Edward Kiwanuka Ssekandi yasomye obubaka obw'omukulembeze w'eggwanga. On behalf of Government of Uganda and that of my family, please accept our deepest condolences and heartfelt sympathies upon this sad loss. May God comfort you at this most difficult time of grief. Palamenti ekiikiddwa Sipiika Rebecca Alitwala Kadaga wamu n'omumyuka we Jacob Olanya. Give thanks for what has happened. Give thanks also for the future. On behalf of Parliament, I bring very sincere condolences, and as you have been informed, we are still organizing ourselves. We shall come with the condolence message in a different way, but may God rest the souls of the young, our innocent flowers in eternal peace. Ab'ebitibwa bangi beetabye mu kuziika kuno oluvannyuma emibiri gy'abagenzi gigalamiziddwa mu nnyumba yaabwe ey'olubeerera.